omwami wa Shiba omukulu munanga ate Jafal avuddeyoko n'obubaka bw'omwana waabwe Amil bye ngenda okubeera nga nkutuusaako ate nga ku sayidi y'emu akaviiri kasindisanyu koogeza munanga ati abawagizi be obwama abadde ayaga kye bayita munanga ati okwaka Natural Beauty ate nga ku sayidi y'emu Honorable Luzi muganda wange kyakoze amazzi ga Spice Diana kibadde kikambwe nnyo bamuta Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi wabula kansoke nkutegeeze nti kasita obeera nga tonaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kosati n'okusubscribinga kasita obeera nga tonaba ntandise nno omukulu munanga ate Jafal Sulaiman omwami wa Shiba Kalungi avuddeyoko n'afulumya munanga ate obubaka bw'omwana waabwe Amilo era nga actually ebifaananyi bino avuddeyoko n'abipositinga nga bw'ogezako okulaba nga bali mu London baaliyoko Amil Kosati ne Shiba Kalungi mukyala we kakati nno omwami ono Jafal avuddeyoko n'afulumya bino ebifaananyi nga bw'ogezaako okulaba ng'ali n'omwana we Amil nga wagezaako munanga ate okumulaga omukwano gwa taata wamusuubamuko mu ekyo ekifaananyi nga bw'okiraba bwe batambulamuko we badde eno era nga bw'ogezaako munanga ate okulaba ebifaananyi ebyo ataddeko obubaka n'agamba nti nno grateful for this simple beautiful moments with my son little bird Amilo. Oh my God, baali balabika bulungi nnyo munanga ate mu bifaananyi era mu kifo munanga ate ekyali kirabika obulungi esayidi eyo wa Shiba Kalungi omukulu munanga ate Jafal Sulaiman n'omwana waabwe Amilo wabula nga nkwongeddeyoko akaviiri ka Sindi muganda wange kanoko koogeza abawagizi be munanga ate obwama akaviiri kano yakasibye mu simple style nga bw'ogezako okulaba actually ekibadde mu comment section kibadde kikambwe nti Sindi ye muntu asobola munanga ate okuvaayo najja mu kamera nti nga teyeekubye makeup naye ng'ali ku Natural Beauty ye era nga bw'ogezako munanga ate okulaba nkugambye kibadde mu comment section kibadde kikambwe ku kano akatambi kansoke nkakuzanyiremuko. I'm here at my window watching the sun go down. The things I love. So I made this video for the person who asked me for the lyrics for Baishu. First of all, let me just laugh at you. We didn't care. All the songs that I learned as a child, Banange. Ashmedi what we're talking about. We just sang what we heard. Like, Baishu, I love you, baby. The baby to the sun to the honor to the May to the bush baby. Say the 1, 2, 3, and 4. Say the 1, 2, 3, and 4. Tata Ona. Say the 1, 2, 3. Say the 1, 2. I don't know what to tell you, man. We just had fun. We didn't care what we were talking about. Who can relate? Abaddewo kono obubaka munanga ate bw'abadde ayogera awo ku kya lyrics era nga bw'owulidde munnange esayidi awo wabula nga nkwongeddeyoko wali Honorable Luzi kyakoze munanga ate amazzi ga Spice Diana kibadde kikambwe nnyo ye agambye n'agamba nti no gano amazzi munanga ate ye ge gamuwoomera era ge gamukyamula kasita abeera ng'ali mu gganyo wali afiringa munanga ate weelo era nga bw'ogezako okulaba Spice Diana weebalikola Ambassador Spice Diana yatuyimbira ku nkolo ate mukwano gwa Tolo Sala bye mazzi agali nakaseke aga wooma agatali fake Spice Diana kyukuba amazzi bagayita batya ekigambo tekitegeerekeka yaketi niffe kitutumanyiko Spice Diana big up big brand akayimba ka Spice ya Diana butini yangu Sala butini yangu butini yangu aberuwero bonna nakasike banywa amazzi ga Spice Diana tetumanyi na company ngakola kasita tubako obulabi ekifaananyi Spice Diana butini yangu Sala butini yangu butu butini yangu
amazzi byaddala gawera ate mayonjo. Munywe amazzi gano. Nze genywa kati Nakaseke, Lukuga yonna ge gali mu supermarket mu maduuka. Butini yangu sala butini yangu. Bw'atyo nno Honorable Luze ku mazzi ga Spice Diana gano. Era nga bw'olabye mu katambi ako nno kabadde kakutte ettabbu ku mukutu ogwa TikTok. Ky'olina okukola kusigala nga weekuumidde ku Jaminati Yugi, ebisigadde byonna gwe just bitwekere kasita obeera ng'osubscribinze.